mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe olunaku olwali waliwo munnaffe wano ombuuziza n'oŋŋamba nti kiva ku ki omukazi okubeera ng'asiriiza emmere. Ekibuuzo kino nno yakimbuuzizza yabadde mwami, yaŋŋambye nti kiva ku ki omukazi okubeera ng'asiriiza emmere buli kaseera. Njegadde mbabuulire ekibaviirako okusiiriiza emmere buli kaseera. Gwe buli lw'ofumba emmere ensibe erina okusiiriira, buli lw'ofumba omuceere gulina okusiiriira, esseffuliya n'esigalamu ekintu ekyo ky'omuceere nga kinene nga kiraga nti omuceere gwakusiiriddeko. Njagadde nkubuulire ekivaako ekizibu ekyo eky'okusiiriiza emmere. Obuzibu obwo obw'okusiiriiza emmere buva ku oyo yennyini abeera afumba. Omuntu asiiriiza emmere, kino kankibabuulire, abeera tawulira, kye kisookera ddala. N'omubuulirira otya aba tawulira. Mu abazadde abalina abaana abawala abakuze, naye ng'olinamu omwana oyo gw'omulaba asiiriiza nnyo emmere. Bw'afumba emmere ekakanyala, kwegamba ng'embeera ze tezitegeerekeka naddala ku nsonga ey'omu kiyungu. Ekisooka, omuntu oyo asiiriiza emmere abeera mugayaavu, ekyo atawulira. N'omugamba nti munnange emmere eyo ekigiviirako okusiiriira togifaako, oteekamu amazzi matono ate n'otafaayo gikeberako. By'omugambye abirekaawo, by'akola byonna ku nsonga eyo y'okufumba abeera ng'akuyamba obuyambi. Omubuulira yeenyiiza, taba muwulize, tafaayo, ebintu by'abitwala bw'atyo ate abeera anyumirwa nnyo olugambo, anyumirwa nnyo emboozi. Ebiseera ebisinga abantu we batyo be batera okusiiriiza emmere. N'olwekyo omuntu oyo alina kwetereeza bwetereeza. Ekisooka alina kubeera muwulize, kye bamugambye alina kukitwala nga kintu kikulu. Gw'abeera asiiriiza emmere olina kubeera muwulize. Bw'obeerako n'omuntu abeera akugamba buli kaseera, wuliriza by'akugamba, kuba ekyakugamba kiba kyekyo. N'olwekyo ekisooka ggwe omuntu asiiriiza emmere, kye nkusaba beera siriyasi ku ekyo ky'obeera okola. Oteekako emmere eyo naye bw'ogiteekako ku kyoto, bw'ogenda n'okola ebirala, ebirowoozo bireke eno ku mmere. Omanye nti emmere ngitaddeko mu ddakiika 3 oba mu ddakiika 2, kaŋŋende ngikebereko mu kusinziira amazzi ge nataddemu oba mu kusinziira biki byenfumba. Mu ddakiika 2, mu ddakiika 15 jangu okebere ku mmere olabe nti emmere etokota, omuliro kweguli. Bw'eba yatokose dda kebera ku mazzi olaba mwegali, bwe gaba tegaliimu yongeramu, oddeyo okole by'obaddeko. Naye wadde okola biri, ebirowoozo bireke ku mmere gy'ofumba. Emmere tejja kuddamu kusiiriira, emmere giteekeko ebirowoozo ng'ogifumba. N'olwekyo gwambuzizza ekibuuzo ekyo, waba mukyalawo beera ng'omubuulirira, beera ng'okimuteekamu nti omuntu waba afumba emmere, bw'oba okola ebirala emmere giteekeko ebirowoozo ereme kusiiriira. Ate naawe omukyala gwe bali mu kibuulira kitwale nga kikulu. Ebiseera ebisinga abaana abawala abo mu bawasa bakyali bato ate nga tebabatendese emirimu egyo egy'owaka. Mukitegeeramu abasajja, bw'oba n'obuzibu n'omukyala wo n'omwana omuwala nga wakamuwasa naye nga byakola tebikusanyula, osobola okubeera ng'omubuulirira mpola. Naye bw'olaba ng'akiremeddeko, osobola omusindikako ewaabwe omugambe genda bakubuulirire, okomewo ng'otereezezza ekintu bwe kiti ne bwe kiti, kye kijja okubeera ekikulu. N'olwekyo mu abazadde mutendeke abaana abo, abaana mubabuulirire, abaana mubatendeke. Naddala ku nsonga ezo ez'okufumba nkulu nnyo, ekyo mbabuulira. Ensonga y'okufumba nkulu nnyo. Mulimu abasajja ng'omusajja ojja mufumbira emmere, agiwulire ng'emmere buli w'ogifumba ogimuwa esiiridde. Asirike afune omukyala amanyi okufumba, tagenda kuddira. Ekyo mbabuulira, tagenda kuddamu kulya mmere wuwo. Emmere ajja girya mu wooteri ewuwa gye nga kkuse. Ajja kufunayo omukazi ebbali, ebirowoozo byonna abiteeka ow'oyo omukazi olw'ensonga nti amanyi okufumba. Ekyo mbabuulira mu abaana abawala. Abazadde mubuulirire abaana bammwe, ekirala mubatendeke kye bayita okufumba. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira naddala ku nsonga eyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.